mugamba mtya abali ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith kemba sala mugene maso njega tako olwalero kyenjaka de togereko ngale togereko kunyabulunga ye kuigiriza abana abo okuyengedda gala okuyenga obero oli mudiye katika mu ntiba sanide okunaba kudagala na dalala na dalala wala mubere ngamu bateka mu ekintu ekyo mu bajenu wansi katinga bola babo ndi mukubayigiriza ennyinga gye bayenga mu eddagala ery'okunaaba bw'oli n'abaana abo abato abakula myaka ebiri myaka ena myaka musanvu munaana abaanaakutamyengera muli mwenyini mu bbaawo bateekamu ekyekyokubeera nga baana abakuddagala naddala ettaka eribayambako ku nsonga ezo nga bakula mubeere nga mubateekamu ekintu ekyo ekyokubeeraddagala era ng'obanoonyeza ku ddagalaokugeza osobola obbafunira nga kayaayaana olweza namirembe wamu n'ebbombo eddagala eryo nga bw'oliwulidde osobola oddibafunira n'obagamba muleete ebbaafu bennyini b'ogamba obagamba muleete ebbaafu muyenga eddagala lino mubeere nga mulina abako kwegamba obalaga nti amazzi ago gamala n'obalaga nti muteekeemu eddagala mutandike okuliyenga era obalaga nti ebbombo buno mulina okubeera nga mubuggyako bw'omala beera ng'obalagira babeere nga baliyenga bayenga eddagala eryo ng'obalaga nti baliyenga weebati ne weebati we bamala beera ng'obayigiriza ennaba gye banabamu eddagala eryo bwe kuba nga kuliko omukulukulu muko myaka munaana abeere ng'anaaza banne be balina okwenaaza eddagala eryo babeere nga bakiyiga bwe gabeera ng'okibateeka mu bakule nga bakimanyi nti omuntu yenna asaanidde okunaaba ku ddagala kijja kuba kibayambako kuba eddagala eryo ekyamazima liba lya mikisa ddungi libayamba okubeera ng'obulamu bwabwe bujja kuba butangaavu mu maaso gye balaga bwe kityo bwe kiri kye njagadde okubeera nga mbabuulirako muyigirize abaana abo okuyenga eddagala okunoga eddagala wamu n'okulinaaba bakule nga bakitegeera bakule nga bakimanyi kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 7 0 1 yeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith kyemba sawa mugane maaso nogyegattako mbeere bulungi mweraba.